namusinka nanga Allah musimye ngana yasimye okusinkana Allah. Eddiini eyo yeriko essanyu lyaffe ku duniya ne ku akhira. Ajesamba ku duniya awangalira mu bulamu obwakanyigo, ekyo Allah yennyini nyini yeyakitugamba mu Qur'ani, ate nga kyayogera kituufu tekiriimu kubuusabuusa kwonna. Waman asdaqu minallahi qiila, waman asdaqu minallahi haditha, teri ayinza kubeera w'amazima mu byayogera kusinga Allah mu byeyatugamba. Yagamba nti waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, oyenne yesamba obulungamu bwange ye Qur'an ne sunna, eyesamba eddiini ya Allah, Allah yakkaatiriza nagan fa inna mazima ddala fa inna lahu ma'ishatan danka, omuntu oyo agenda kuwangalira ku nsi kuno mu bulamu obwakanyigo. Bwatyo bwe yagamba ow'ekitiibwa Allah jalla jalaluhu, fa inna lahu ma'ishatan danka, agenda kuwangalira mu bulamu obunyigiriza. Allah tiyasosola mwali na motoka, nalina omulimu omulungi, nalina amaka amalungi, abada tiyasosolamu. Okumanya Allah tiyasosolamu mu lulimi oluwarabu enuman gyowulira ismu sharut, linnya lyakakwakkulizo, yufidu al umum, terina kyonna kyerekayo mwebyo Allah byasonzeeko. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, oba mukulembeze, oba akulemberwa, oba alagira ne bateeka mu nkola, oba mugagga nnyo kasita weesamba obusiraamu, otambula mu nsi muno ng'oli mukanyigo. Bwatyo bwe yasalawo ow'ekitiibwa Allah nga n'ensimbi azikuwadde n'obulamu abukuwadde, naye ebbanga ly'omala nga weesambye amateeka ga Allah otambulira mu bulamu bwakanyigo ku duniya. Omusomesa omu bwe yali asomesa Asheikh Walid Al-Mukrim hafidhahu Allah, bwe yali atusomesa aya eyo yagamba nti al ibra, ekikulu ma tashuruhu anta, kyokyoggwe kyowulira si ekyabaddu kye balaba. Baba bakulaba yinza okwesiimisa, bakulaba osula walungi, otambulira mu bidduka birungi, olagira ne bateeka mu nkola, bakuyoyota buyoyosi mu mbeera zonna. Naye ye Allah amanyi saada obulamu obulungi, amanyi ebikuli mu mutima, amanyi obulamu bwe butambula. Atasobola kubanga yayogera nsobi wadde okuba nti yawubwa. Yagamba nti oyo yenna eyesamba obusiraamu mu nsi muno, va ku byakhira ebyomuliro mu nsi muno, awangalira mu bulamu nga bwakanyigo. Fa inna lahu ma'ishatan danka, mu nsi muno atambulira mukanyigo. Ekyokubiri, bwamala okuva ku nsi kuno ng'awangalidde mukanyigo ako, baba kulaba kwesiimisa naye nga gwetolina ssanyu. Allah yagamba ti wanahshuruhu yauma alqiyamati ama, ate agenda kujja mu maaso ga Allah nga muzibe talaba, agenda kujja mu maaso ga Allah nga muzibe talaba. Buno obutalaba Allah bwayogerako wano butalaba obuli hakiiki obwa ddala, ogenda kuba tolina kyolaba yauma alqiyama.
Ino negena kubira athabu enene okamara kumudono. Walakina akithara nas la yatafakarun. Wadaba singobu njimbantu insongi nutibasiri kila kujitegera che Allah jategeza. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ama. Ogena kujama soga Allah eyesambi amateka age kudunia ngori muzibe. Urunaku ulerufana rutia lwerunaku abadu lebagendo kusingo kubira mutabu eyamanyi. Allah yalutugamba mu ayati mpitirivu natuko tukubira ekifaananyi nagatuwatara nasa sukara. Ogenda kulaba abantu nga batamivu wamahum bisukara nga tuwali n'omu anywedde mwenge. Walakinna adhaballahi shadid, naye ng'ebinuzo bya Allah byasukiriddeko. Balogotana biboga tebakyabitegeera. Agenda gyagenda tamanyi kyalunayo, byayoga tabitegeera, gyalaga tategeera kyalunayo. Wahakadha watara nnasa sukara wama hum bisukara nga tebanywedde mwenge. Walakinna adhaballahi shadid, ebirozo bya Allah ku lunaku olwo bigenda kuba bisusse okuba ebyamaanyi. Allah natuwa ekifaananyi naga yauma yakunu nnaasu kalfarashi almabithuth, olunaku lwogenda okulaba abantu nga balinga ebiwojjolo ebisaasaanye. Allah tukubiranga ebifaananyi ebiyingira mu magezi mu bulamu bwennyini butambuliramu ng'ebiwojjolo ebisaasaanye. Kinate gwawanga lyeno mu Afirika okiraba nnyo, okitegeera nnyo olw'obwetulivu ebiwojjolo ebiriyo. Kuba yo muwarabu ekiwojjolo kiyinza okwita nobona n'obalaba nga bakigobereza amaaso bati olw'obutono bwabyo gye bali. Ng'akanyonyi bwe kayinza okwita nobona n'obalaba nga bakagobereza amaaso olw'obutono bw'ebintu ebyo mu mawanga gaabwe. Anti ddungu ebinyonyi tebirya musenyo n'ebiwojjolo tebirya musenyo. Naye gwali wane Uganda kino ekifaananyi ate okitegeera okufa. Waliwo olw'obiraba nga byakyankalinye nga bingi okukamala kifaananyi ekyo bakiganya okutegeerekeka. Tunuulira enseenene ku mataala bwe bati abaddu bali mu bbaliro. Yauma yakunu nnaasu kalfarashi almabithuth watakunu aljibaalu, ate ensozi enywevu ez'omuttaka Allah yaziyita autada. Lwaki aziyita autada? Alwatad yenkondo. Enkondo ebeera etya? Muttaka eba esimye nnyo okusinga kungulu. Kitegeeza nti ensozi zino munda zanywerayo nnyo okusinga bw'oziraba kungulu. Allah kyava aziyita rawasiya, yazisimba muttaka omwo. Natubulya n'ensonga lwaki eziteekamu nagana antamida bikum, ensereke kuyuga zizinyweza ensi eno nezibulaho ensi eno eyuga. Naye ensozi ezo nga bw'oziraba olunaku olwo zigenda kubanga nsunsule ziringa pamba, zifumuka bufumusi n'obugumu bwazo. Ate gwe omuntu mubiri gwo olibeera ofaanana otya? Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Yawma yakunu nnasu kalfarashi almabithuth watakunu aljibalu kal'ihni. Ayi gametya nam ekyo kifaananyi omutonzi waffe Allah kyatukubidde ku bintu ebyo ebikalu. Naye teweerabira nti waliwo munnaffe gwe yagambye nti ye mu kiseera ekyo muzibe talaba, talaba kigenda mu maaso, talaba mu kubeera ntalaba. Kyekiseera kyasingira ddala okwetagiramu ki? Okwetagiramu ki? Amaaso. Lwaki? Wano ku nsi asobola okufuna akaana nikamukwata ku mukono nikamutambuza, wannawali nikamutambuza wano ku nsi abeera n'akati ng'agenda akonerera n'atuka gyalaga. Wano amasala gakyuseemu, mbeera ndala nnyo. Abaddu badduka baalidduse nga bategera bulungi ne Allah present batamiivu aye tebanywedde mwenge.
ebintu bigwatuka bano balajana bano bakaba bano balekana buli omwa ayogera kyasanze buli omwa adduka agenda gyasanze ebitonde ebira byonna biri ku lwabyo ono ali wano wakati talina maaso bwadduka tamanyi gyalaga ne bwe yali baddaama nnyo talaba kkubo erifaanana bwawulira mulekaanira wano okumpi tamanyi kimulekaanya bwawulira ebaluka tamanyi adduka alagewa ku lunaku lw'enkomerero nga bwatyo bwali allah tusudde katunonyera agamba wanahshuruhu yauma alqiyamati ama agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero nga muzibe allah n'atubuulira mu aya endala mu ssuula ez'enjawulo ng'atubuuliramu katono nnyo ku mbeera ez'olunaku lw'enkomerero n'atubuuliramu katono nnyo ku mbeera ez'olunaku olwaki olw'enkomerero munaffe ono abeera mu kikangabwa eky'ekika ekya waggulu tutera okkubira ekifaananyi ekyangu ky'okusika kikulage kiri ekyamaanyi so nga kino ekifaananyi kyetukkubira tekiweeza wadde kwota ya pasentage ku kiri allah kyayagala omanye yauma alqiyama kitwale ng'oli mu paaka awo empya abantu bakubyeko balinda emmotoka zibuze bali omwo mu bungi obw'ekika ekya waggulu oli muzibe tolina kutte ku mukono lwaki anti likulli muriin yaumaidin sha'anun yughnihi buli omu aliba alina ebizibu ebimumala oba oli awo ogenda okuwulira nga abantu bonna batandika okuleekaana balaajana owulira ebibwatuka tomanyi wakuddukira tomanyi kyeki baleekaanya ne bweoyagala okutambula tambulamu otomera mumotoka otomera bantu mbeera kijo gyobeeramu mu mbeera eyo mu kiseera ekyo kikanga bwe kyakika kikyobeeramu mu mbeera eyo kuba ono alaba yatu asobodde okuleekaana n'okulaajana n'okuba ng'omulalu atuuse n'okuba omutamiivu yaalaba ate gwe tolaba mbeera ki eyo eyo embeera y'omuntu eyasenguka amateeka ga allah ku nsi akolako byayagadde teyeewabula wadde okukkiriza wabulwe omutima gwe gwagaana okuwewabula teyeewabula timunange ndi kitonde mu bitonde bya allah nyina omutonzi ampe enviiri ku mutwe ezo simanyi gye ziva ampe enjala ezo ensala buli lunaku nga simanyi gye ziva ate nga zange eyankako okubeera ntisobola kulaba nkoona yange eyateeka ekiraba mu maaso nga sikimanyi kuba si buli atunula nti alaba eyateeka ekiwulira mu matu nga simanyi yani kiki ekyo ekiwulira kuba si buli alina amatu nti awulira naye towaliza allah ng'akyali ku nsi kuno n'atambula mu nsi nga kiwagi tagambwako tayagala mugamba nti yambala bwoti enviiri zisale bwoti tolya riba tokola kino tokola kiri era shaitaani nga yamupakira ekintu mu mutima emboozi esinga omumutama mu matuuge yemboozi emwabula ku ddiini emboozi esinga omumutama mu matuuge yemboozi ekwatagana ku ddiini abeera mu takisi abaddu ne boogera buli kigambo oba bwemula ne bawemula talina mutawaana naye omuddu n'amala yogere ku kigambo ky'eddiini mu takisi awulire omutima gwonna gusiiriira wanahshuruhu yauma alqiyamati ama allah naye n'amuleeta ku lunaku lw'enkomerero nga muzibe qaala rabbi aga nti owange gwe omulezi wange lima hashartani ama mu kiseera kino mu mbeera gye ndimu mu mbeera efaanana bweti ya allah owange gwe omulezi wange lwaki olwaleero lwosazeewo ate okundeeta nga ndi muzibe waqad kuntu basiira so nga ku nsi nalabanga qaal allah amwanukula muga nti kadhalika atatka ayatuna bwe gati amateeka gaffe we gakujjira omukulembeze w'eggwanga asindika ebbaluwa ne bakutegeezaako nti yasindisa ebbaluwa akwetaaga toyagala kwebaka ntotegedde biri mu bbaluwa eno oyo tugenze ku munene nnyo kiyamaani w'ekyalo akusindikira ebbaluwa nibaga nti kiyamaani ene ebbaluwa gyakuweereza toyagala kwebaka nga tolabye biki biri mu bbaluwa eyo
toyagala kwebaka tukitegedde naye oli mumativu nti Allah yatusindikira obubaka yatusindikira Quran yatusindikira omubaka Muhammadi saa sallama naleeta sunna ngaoyasindika ebintu ebyo emutonzi weggulu n'ensi ne toyagala kumanya toyagala kumanya nakatono kasitoria newebaka nowasa kiwedde gwensi ogimazeeyo ebisiga toyagala kumanya bakutegeezaako nti osa kwetaaga ku lunaku olwokusatu aga amawulire n'ogafuna ku sande ennaku zonna eziri awo ozimala weteekateeka biki byogenda okugamba osa oyo osi wa kitundu osi wa kitundu terugambye mukulu wa poliisi terugambye mukulembeze wa ggwanga osi wa kitundu obulamu bwonna akaseera konna okamala weteekateeka byogenda okugamba osa oyo naye olina endagaano gyomanye obulungi mu bulamu bwo nti ogenda kusisinkana Allah akwetaaga ye nno n'olunaku tolumanyi kuba osi olwokuba tokutegeeza nti akwagala ku lwakusatu ku saawa musanvu osobola okwetekateka wonna wakati awo ne bwogayaalamu katono ogati kakati olwaleero kankeere ku nsonga ya osi janneetaaza ku saawa musanvu naye bino oli mumativu nti bwonaaba ogenda tomanyi ogenda kgenda otya tomanyi nanfa gyogenda kufaamu tomanyi nti gwatudde wano enkya osobola okuba gwogenda okulayibwa gataliiko nfuufu nga bakusaze busaze omutwe ne baguteeka wali naye tofaayo otambula mu nsi nga tofaayo kikulu olidde weebase kiwedde toyagala kumanya mateeka ga Allah Allah gamba ki Allah akwagaza ki kikyatakwagaza ludda awo atayagala obeere totya kufiira ku mweso totya kufiira mu ssabo totya kufiira mu layini ya banka ngaosaba ya riba totya kufiira mu bibanda otambula mu nsi ngaolinga atalina mutonzi gwogenda kusisinkana wennyonnyoleko wanahshuruhu yauma alqiyamati ama agenda kujja ku lunaku lw'enkomerero nga muzibe ya Allah lwaki kino kyonkoze ate nga kunsisibwe nti bwe nali Allah amuga nti bwegati amateeka gaffe bwe gakujjira fanasiitaha nogerabira yagerabira atya yagasamba yagasuula omuguruka teyafaayo omusiŋŋaana mukenkufu mu kutegeera amateeka g'edduniya obuwaayiro waayiro bwonna obwa konstitution abumanyi abitegeera bulungi okufa musiŋŋaana mukenkufu okutegeera ebintu ebyenjawulo ku dduniya kuno nga la yubaali talina kyafaayo ku mateeka ga Allah abeerawo famire nga taata tamanyi wadde juzo amma wadde hafu yaayo ya juzo amma nga n'abaana bonna ewaka tebagimanyi naye ngaenzungu zitokota ewaka okufa obufi ngaenzungu zitokota ewaka okufa obufi ng'abaana ne sola tebagimanyi nga mumativu nti tewenfiira wano temuli mwana mubaana bange amanyi sola yamufu asobola kunsaalira ate shaitaani ngemuga nti abaana abo abaagala nnyo abaana abo abaagala nnyo ye yategeera nti okwagala abaana kubapakira mmere nakubapakira ngoye nakubasuza walungi kibaite okubaagala bwebafa balagawa mumativu nti bagenda kusisinkana Allah bwebanamusisinkana bagenda kufaanana batya tebimukwatako era atambula nti mu nyumba muno nyinamu diguli nnya nga tayinza tubuulira alinamu abalina ejjuzo emu bameka ejjuzo eki kujuza 30 ga Quran nebatambula nga enyumba yonna kizikiza la sala wala Quran wala ate nga baagala nnyo mbwe eddiini nga bajagala okufa taata biganye n'omwana biganye bwetwogera bweti shaitaani ngaeddukanga ebagamba nti muwulira abantu abo tebaagala bantu bawere baana baabwe ya subhanallah anaganye okuwerera abaana anagaanye okuwerera abaana bafune ediguli 10 anaganye wallahi tewali akiganye la shaitaani gigambe tannakyogerako gigambe tannakyogerako ekyo wabula kyategeeza tekirina mugaso kubeera nga osobola okutaganjula emitima n'ebibumba n'ebiwanga ng'oli kakensa mu kutegeera byonna ebifa ku mubiri gw'omuntu amagumba byonna nga nannyini kutonda magumba n'ebiwanga tolina kyomutegeerako oba tomanyi kubala
n'amagezi amangu gakigaana ekyo. Olina kubeera nga nanyini kutonda muntu ono, buli kyokola ku muntu ono ogulumiza nanyini kumutonda, buli kyokola ku muntu ono kikuleetera okugulumiza nanyini kumutonda, n'olyoka obeera dokita ow'omugaso, n'olyoka obeera dokita ow'omugaso. Bwetakola bwotyo oba oli mulabe wa ssanyu lyo, oba oli mulabe wa ssanyu lyo. Nyiikira okwata abaana bo basomesa obusiraamu, naawe onyiikira otuula oyiga obusiraamu. Kimanyi nti eddiini yo yakuyiga mwaka ku mwaka, osala busaazi bwogenda, sala bwosala bwogenda mwaka mwaka. N'olowooza nti abatudde wano bo tebalina nsonga ebatuusaawo? Tutegedde okusooka okuyiga eddiini ya Allah, tugitebenkerereko tusobole okufuna essanyu mu maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala, nga tunywerera ku ddiini mu bunywevu bwennyini Allah bwatubanja, ku ddiini mu bunywevu bwennyini Allah bwatubanja. Tulowooza nti anze nja kuzimbanga emizikiti nga tofa ku sala, tofa kusiiba, tomanyi mateeka ga bintu bira Allah, nze nja kuzimbanga emizikiti. La, manya nti nga bw'ozimba emizikiti olina okuyiga essala n'ebifaanako bwe bityo, okutegeera eddiini yo, naddala okutegeera aqiida, enzikiriza y'entuufu ey'obusiraamu. Wabarakallahu fikum.